Weewaawo kyali mawulire gaffe amalindirire. Bwe tugendako ebweru w'eggwanga, eggye ly'eggwanga lya Somalia liri mu kucaccanca oluvannyuma lw'okukakasa nga bwe lisse abatujju b'akabinja ka Al-Shabaab abaweredde ddala 17 okubadde ne Muhammad Duladein ng'ono y'omu ku bazze bakulira obulumbaganyi obutali bumu nga kigambibwa nti n'obulumbaganyi obwali ku ssettendekero w'e Garissa mu ggwanga lya Kenya yabulinamu omukono. Eggye lya Somalia livuddeyo ne likakasa nga bwe lyasse omu ku baakulira obulumbaganyi obwakolebwa ku ttendekero ly'e Garissa mu ggwanga erya Kenya omwaka oguwedde. Omutujju ono abadde ayitibwa Muhammad Duladein yattiddwa ku Ambassador Hotel mu kibuga kya Somalia ekikulu Mogadishu era nga yattiddwa ne banne abawerera ddala 16 okwabadde n'akulira obulumbaganyi mu kabinja k'abatujju ka Al-Shabaab ku lw'okubiri lwa Ssabbiiti eno. Wano eggye lya America erirwanisa obutujju mu nsi livuddeyo ne litegeeza nga abatujju abasinga bwe battibwa mu Africa okusinga mu nsi ez'Abuwalabu. For the terror group which was behind the 2013 Westgate Mall terror attack.